kyenyinza okugamba nti muzeeyi Lwasa yakola nnyo ssente neerabira okukola mu maso era kyenyinza okumugamba nti muzeeyi tuddukirewo mu jiimu tutereze ensonga ezo. Era nkuba omulange eri abasawo bonna, Dokita Kitonsa, Maama Fiina, buli musawo wa kinnansi ab'e Tanzania, kubanga ono ye gwe tukolako mugagga ssente weziki, omuntu yenna ayina eddagala lya waya tulinoonya, kubanga ono musajja waffe tetuyinza kuswala bwe tutyo, tetuyinza kuswala kutuuka awo. Okitegeera, tuyinza kuswala musajja mukulu n'ojjayo akantu ne bagamba mbu ako kajjamani kaliimu abantu gali balaba mutabani wange. So muzeeyi badde nsaba naye te n'ebintu bya kamera bino katulaba muzeeyi ebintu bya kamera bino tubyegendereze kuba bigenda kutuswaza nnyo. Ojjeyo akantu okalaza abantu kati neebuuza n'abatanzi olaba w'omuwadde platform anti agenda kugamba afunye ekyekwaso nti bannange omusajja nali mwagala naye nga mu maaso tewali Katayimbwa alina kasumaali. So taata mbadde nsaba Katayimbwa olina saizi ya musumaali, kasumaali kano kati jangu tukole guli ddala omutayimbwa guli ogusiba kalina ngenda mutwala mu jiimu ebintu ebyo mmanyi ebindi. Nze nalinako anku wange ngera naye akaayana abakazi bamuddukako akantu ayina katono twamutwala mu jiimu n'abaako ebintu byakola waya n'akola ki n'egejja. So muzeeyi Lwasa ebintu ebyo tukitegeera ne bannange oba yabadde awummudde mu buwummuzi ng'omusajja yeebase buteyabadde yeye nga olubuto olwo bagamba ddala bagamba n'abaali bakalabyeko bagamba mbu kyekyo kubanga ebintu ebyo n'abatanzi mbu yakonfaminze abantu tebandikibaddeko naye mbu n'abatanzi kasa yakonfaminze n'agamba yeye tomanyi nti omukyala oba omwami bwagwa ku accident nga omutwe guweddewo feesi byonna biweddewo tokyasina baleeta mukazi we n'atunula ku bintu ng'ebyo n'atunulako kati ndowooza n'abatanzi olwatunuddeko wadaga baddagi ekiyeeko kenjere byebyo muzeeyi Lwasa nange gula omukira gwa ddonke saizi ya fresh kid yaddage kikwasa ennaku mbune wantu akobotunuulira akantu bwe kati olabye oyinza olowooza ani oyo fresh kid bagenda okukulaga nnyiniko nti nno y'ono mwami Lwasa kale kya nnaku nnyo omukira gwa ddonke ogwo tugutereeze